kati nganze kusaidi yange okulaga omulimu gw'ensiimye okutya Katonda amagezi mwegasookera manyi oli mwami Omusiraamu wabula kyensobodde okkuwa kye kino omu Katonda tomuviiranga muddala si okitegeera oli musajja Musiraamu omusala kati ate bino nkwase mwami Nasiru Guno musalo. I'm going to go to the house.
Negundi iriwa akakaya nebi beba muwade omuntu da ino kudda na bino babi muwade biri muke sakuda nejja ngamba mbu yachi sharia nebyo kwe bikirira nedda bambi zubara tebajikuwadde zubara njambala I'm going to go to the house. Kono Muganda. Yeah. This is a surprise gift to my sister. Boss wanga kuguri desu. Boss wanga ngambia kusimwe yo. Bakwe bazara sister Justine yo. Olaba. Boss obara. Kuka kasaru chanti simu. Iyo jizes. Kwa daba nini? Kuri yako. Simu ni binishinti. Kuri yako. Iyo. Mbotori yako. Bismillahirrahmanirrahim. Now, I'm basically going to say, Kwenyo. I'm going to say, bano bonna bawano oli ya mukulu wa mama ango mulaba aliwa oli aliwa oli mama aliwa mukulu nakudako ono oyo naddako ona tudde wansi naddako nakayima muwadde ki simu yiye boss wange kwebaza Justin mukolera bwo kalo bache ki mpapizo dia menvu oyinza okubala nti ze mpedde yo gwebi gweto nagwayo nsobola kwerabira nakumalula Nkula kachimu kuchimu, eneba charger. Eno eba USB. Na yeba la kuchaje. Na yoba ndio kamanya yako. Eno pini ya mu... Kasumu kwa kula simu kwa teka mulaini. Kano kwa kula simu kwa teka mulaini. Kasumu ruzo. Kati ya simu. Kati ene simu, ngeenda jimu wa aje kwase mbutongo. Yaba da kwa the box. Kati njaga la akwase simu. Mobutongoli akubila kangateko kwa nkwatila kote mfuka mumbo wa ngabaze katika kati jimu kwase mbutongoli kano kati kakava kaliwa kena soso kukwase kakana bas kati jimu kwase mbutongoli soka njijene mkavira wajirawe abana muiko batu mama nya katono yani nakaima magi wauli derinya lia mukisa niko notumu umwana mbuye gaso Musuma yaani jimu kwa sembutongole. Muto wange nakayima magi. Nze mkuru wa Justin. Ngukwa sesi mwene vude wa mkama wange. Bamuta Madam Sheha Nasil. No mwa bamuta Majidu Ibrahim Muhammad. Ne family.
bampa de esimu eno olw'ekirabo okwebaza mukulu wammwe nze Justine okubakolera okuba omukyalo omulungi owulidde nyawo bosi wange babimpadde mbikwaso tebakomyaku kokkala nange nakayima yiyo yino njikuwadde maama onagamba otya webale kuma bato wange ngawe nabaleka ewewa owewa owawo nno yuyo mwana alimyaka emeka alwa uyu ono 16 agenze ku .com wewa omulembe gwacho omeko sa Facebook na awendi je ajayiga ajja kubiyiga eh wendi katuma muweka nakatandikibwako buli atandiko kwa Kuko yanga chezinze. Ene simu byonne bikola. Simanya bana nange njogerera kweyo. Nga wankuweza kali ka message ku WhatsApp. Eh, yine simu ogiraba? Ku WhatsApp ogenda ko olabe. Mpozi babunyiga bacha, mpozi kana bakaita bacha. Kati olaba eno Facebook. Eno si Facebook yiye connect. Yino Facebook. Yiyo, eno si Facebook. Ene simu chimaiti tebu za network. Nakaima. Ene simu tebu za network jantu ogere. Nakasoko. Jantu kese. Bana bine bintu byakutesa. Kankalabeko. Banange nga kakaluwe njera zange zijja kukadiwa soko kateka. Kati mama yeno boxi je bakuwadde. Banange boss wange babikugulidde. Ata abamu tebamanyi komera akola kitu comment on YouTube. Nigwani. Justin Nazua yegegama yegenkozesa. Wantu mira nakonde mabega. Kati kambuze tutandisa okwogero bade tunaba. Wantu atandisedda. Twatandisedda mama. Olomutandika. Amanya gwe? Nazua Justin. Nedira nyonyi nyanga kabiro ku nguvu muzikuru ambazira muchabu. Bade manya kabiro lyenvu singa wedira lyenvu. Singa wedira lyenvu ne ngoma anti toliko. Kuba cheyo nga cheyo chingi de 2019 ya mwezi gwa December nagenda nga 5 nentu nuli mwana muto we wao mama ono mwana bamukwa wabanga chi era bamuto anega ne uyo nga naba tubamulaba ku kamera aliwa si uwo Maaba buli ndi wa kumeka ya anti ni Ah ya ero kwa soko vukosi. Wali kupera. Uri mwanyi na zaya soko mwanzi. Ata ya. Kuko mukuru wono. Anstanzira kali Dubai. Mbuka tukwenzo kawa suwe miaka 18. Kujide. Aina miaka emeka mama. Simanyi mwanda mpita full stop. Habiri mwesa. Bana trend ingira miaka je. Fena tuli kuse. Mama fena tuli kuse kendi full. Sina kwa nasa. Kande sinyo zara abana wonange miaka jejimu. Nete tuweka nyami. Tuli mu level ya 10. Fera tuli mu 20s. Mama naye ofuna mukomba siku yisepo. Mbadde nimba mukyo we wakati akuba. Nzo kwero muko. Nze nga nine byeta go binji. Obadde kati simsobola bitukiriza. Simsobola. Nagalo mukaze yazimba. Nga ina senti. Mumu ulira. Nena mba yesu mojigari. Nena. Eba. Nagaro mkazi. Baisaa 10 mwezo kumacha. Nga mazo fumba echencha. Nga jano. Atura yu mwala bomba denji mfumbia kukumi. Zigeno kuona 2. Nga fumbie breakfast. Ate chokumacha chechine breakfast. Bifana nagana. Andi mbani nozuka kumacha nensara subuhi. Theni. Kunyanga nze mo kuzuko bakubiri nefuna we chokula by the way kulika yo bana yemvudeyo akuchuma ndabo tukide manyo le musanyu foringo gwa de bata tulu nedda bado akanga sibalimba mazima boss wangi barunji ngoje ko kale bine byo kuyamba byo bibamwe mama kana katawa bado tero katulako ndabo imiride nyotoko ye fetuli bavubuka tutudde lwachi gwe mama imiride
I am a good teacher. Geno nonyeze kugana amasono wa manga lwa kuba bagagala. Anti ge baba gega baby boys. Waliwo golden age. Bad gala. Teridijo. Wa mali eri nali wulire eri mujini yentwetwe. Kadika kati. Omchala bamuisani Justina. Yeah. Naziwa. Ndabira ddala otuso oli musanyufu ngero oli mupya olugendero ngova awo e Dubai okutuuka wano obedda ndabo oli online abalala babula sigilo ne zibula ba bosi babe ngate baba wadde na zi ticket storage banange mu byonna ye saka kwebaza omukama Katonda ya chinsobozeseza nganzo omuntu ye okay ya yeah. Nsobo tuliko wano omanyi wobera omukiriza ye buli kimu kisoboka okusoka edela mchiyumba Kati ugena sili kango ulide kuline yeyemu Ya kosi Ndezo sila ikanina Kwa yeyemu Kwa ya gala Esara yange kuli gana Uwa mkoze mungu uli gana Bano mla iwenja gala abana Ne mama abatali babo Uwa vayo diva kubaba no Ne mba siku yuse kwenye kakugana Nange nchali mwana Next, aha, urugendo rongokomao. Reche mkuda. Navude Saudi Arabia kusawa msamuchitundu. Ezechi. Nentuka kutusawa wecha Riyadh. Zivade kusawa mnana chitundu. Riyadh ila chiri msaudi Arabia. Anti capital city. City. Nechisawa wecha amu. Tobu zaabu za bantu. Ateka tegwanga liba nechisawa wecha amu. Ateka tibichibi onyumia. Airport emu. Wanosanga, waluwa airport mekazo mani. Eno Uganda. Riyadh, Saudi Arabia. Watu damu siyo na countrywide. Saudi Arabia, mchovga gari, mchovchaga. Kati Jidda, inana yechi sawe. Muli mwe vimu abitari. Mecca, inechi sawe. Aizon si intono, exit intono tono. Nenga muli. Nenga. Ati damam. Damam, simanyi. Kusinga ne Saudi. Tugende mazo. Ne Saudi, bai da wenze mbade njitambu isi yunga. Tugenda kuchara yivi. Okay, aha. Bosu wange, omwami. Bana njia kwebaza yo family. Nza sijaga machomora bya yandi de kumere na atajimpa. Omusala corona abadde ogwange nga mukaga gulu. Nkuya bagama mbaso kane bali amwe sigalawo nga bakuwa. Tashiriyo. Ye kiri. Yenga ye. Family mwembadde. Kebibadde. Nze bato wallahi toka nakusanga nga sosola sowani na muwarabu. Toka nakusanga muwarabu ali kusowani eri mbweno ya Justin. Akasera ketulude yawo kutuka. Ike ka time ko tuto kusiga zinenjala. Neddambi waka. Ewe ukabuwa. Banange, ora. Mama gobekiri zanto no mchale bina mitabu kwa lede wa mwana. Babu ngamba kubira. Kusimba mwana. Wajako kwa siga make-up ino. Mbu njala vichere. Tuchima iti nino kastonyi lido kusingo mkazu wa maka bubabu zibu wenyini. Hayo mkazu wa maka alitamina. Kanku gambe ze. Chemba singu kwewa za kutuwa nzemba deni ina feva. Ate vila bobi enafunye. Bia vude nyomu waganda buwa wakazo kusinga ni mmaka boso. Bawade wa kugabambi yumbe bia nja ule. Mbade sikola. Katula chima liba wakubuluku milidwa. Banange. Boba anja gara nyo cha ichisoka. Laba yo. Echipulu. Laba yo. Mama anu. Echipulu. Pisa. Naba tuho wangala na abona chochi nitu chikulu. Banga ni ntambu dene salimia kebili. Tampanga yu chinu na chimu. Kumpisa zenda. Zen nina ne zendaga. Ani, sali. Oyo sali simu gani. Yoli mkone nishia gani. Kata kuagaliza. Mama, matawa iliza sali. Saka wa mwesiga vya yobira. Saka wa mwesiga. Pazo liwa hindi wajima. Kati saka wa davachi. I'm going to go to the house. Enchime eri amenvu. Wa, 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 w
Obadde ocha. Ati achakuja. Amenvu. Sali, tukwasize wamu. Ah, so kumleke. Unaanza na mbikuta. Ugenda. Katika family, jemba dem. Mbade mu family abantu munana. Fulo mbade ku nyumba ya kali na fulo satu. Andi mu mukozo wangu, nina abana abato. Anasoka mugenda kati ya corona. Nagenda mugwa mu December nga corona tani nagwa 2019. Mm. Nali nsoka nga zuka 10 nemu. Mm. Kati olwaddako. Corona we yagwa awo nga zukemu, nina abana bange. Bo baba nkwasa, bo bangamba bo bana babo. Kero bafumbira breakfast. Musajja nazuka ne mufumbira. Abana baba. Baba gawa. Musajja. Eh baba, afumba gawa. Mm. Gawa. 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 Baba buba coffee chai wa babu nywera mu bukopo butini nyo. Mm. Yeah, babu itafinzani. Mu babu nyweromo. Mbwagala nyo. Arua. Mm. Ah, kat family yo sija jogera konti kale sija gamba challenge zibamu naye te birungi bebisi. Omwana ade na abachala bameka. Kuba atu gambe abantu munana. Bana. Mama ne tata na bana mukaga. Bado bado okolera bakadde. Ne omsaja boss wangu omsaja ali miaka 5 mwe 5. Obyapa chazala. Bosi yeah, wangu mkazi ali miaka 8 mwe 3. Eyo family planning ite bibayo. Je zili. Bana mukaga. Anti checho chebaya gache chikoma chawe. Impulira bagamba nti omusiramu akirizi babachara bana katola abadde ne sente lwachi tatakita. Bosi wangu omsaja wa government, msomesa wa government. Msomesa. Sente ya abadde. Msomesa basasuwa. Bulungi nyo. Abasomesa. Bamu wa bulungi nyo. Olaba yangambi yankome uya ka sente akalina. Kenja gala jakafa. Nyo kuma okusome sabana yu zungu ne? Woka. Nina shiruja sadina batigira. Batu la gira dalanti. Omukozi wabeira ebu walabu. Aina kula gana na mama. Kwa tu la ganti. Ne babo bado kula gana na ya. Bosu wanga chavadina yu mbubuja. Mbubuchi. Era gina kungamba fumba gawa. Obacha hii. Omtuwa hile baba. Mudai ni. Gala yu. Ne chirale. Chemuti amanyi. Ono. Yabadde nga alabirira babbo. Oli kasaya alaba omukozi nga ze nasuleyo gwa naggamba. Ate bosi wange munafu nnyo omukazi. Ola n'abaana nze abadde abalaba. Ate engeri gye mbadde njaga abaana abasembayo maama. Bamugamba oyo jasi n'agamba nnyo. Kati omusajja ali myaka 5. First born wabadde myaka 5. First born wedda ali myaka 25 omwala agenda fumbi. Naye abadde mulabirira. Naye kwabadde mulabirira. Oyo ye. Bonanza mfumba HM sana family mfumba me making sure tulia kusawa monana zenyina baba ino kulia mfumba mele ya bantu fena muenda nga nange kwenti ba muenda na echo kujula chyo na chigana mkazi namgama zisijulira msaji atali wange eh na chigana echo na chigana ya jijula namugamba nti yuganda chivu ona asobola okubba omusajja wo muntu gwenga tojulira msaji atali wange mama wange yabingana mama kwa mukano utajulira musajja atali uwe kadi sega wasige na funa kuchakulya agorode bakode bikumala kale jasinga atuseyo family ya soka naji tene mikonaji tene mugamba ngoma wichi mwe chije toina yo mama oto ina yo senga oto ina jeje ne yaguma tomanya chichi ndako mu maso okay ne saba na saba katika kati omuchara we wakataliwo wafumbe demero musajja waita iswa ko ijulira cyo kiddako we bare nyo omuchara rumu yandika won inze ne baba ne mutabanyi we yanagenda na bora buna wiki na bura mara wiki na cyankora kumacha kera kulongosa ne mfumbira baba gawa na msangawo yaya gawa ye kataya kudiye buchayo babu nywa fruits as if for work was sanga wawo ozoza no steka mfumbira kulusani abasangawo okay kati mama wabatali mba ninofumbira baba ni mujulira wabakataliwo olumunga baba mera jigula bwero omchere gujja mugule na yejulira naguiwa kusaniya checho na fenka kati ajula wagule mmere agulira nange ngwa mukazi taliwo olumune na ngamba neye chokule nefumbira buchenja gara ebyokulya wakaba bade bawo nze sijaga mambo netaga chineno netaga chiri buli chimo baga ma Justin eat everything tubade na family banje mu bino abana banje bya abana samba wakati eliyo mu arabu atereza oluzungu ne ngakurogera mu ruru bulungi nyo ngabali storage gwa abasomesa oluzungu nze nalaga mu arabu ngana kagena mu nyumba am educated seswea I swear upon the name of the living god nalaga mu arabu nze nasoma
Which education are you? Wasoma chenkana chika kanjuwe ulgaro kibide. Iwa, nasoma senior 4, nejumala. Certificate yange yobawe, O-level. Nengenda kubuganda royal. Nengkula plumbing. Nari ngenda kukole buze vya... Plumbing vya wasajja. Plumbing siwe ya... Uyo ya ufro naniza. Siwe ya amazi plumbing. Amazi. Kanateku. Amazi mwe vali. Wali wetekezo siwa tapu na ebirala. Nyeo, ngakulu hachi. Kati wasoma plumbing diploma certificate. Tutu certificate. Okay. Yes. Omari hizo soma certificate mu plumbing. Yeah. Mbade na jumala. Mbade na chikola buwenti. Nga nsoma wenguwa kubiyo gendewele. Echa gendewele wachigana. Esome rundi sigaramu. Katonda na nyamba. Visa neko mao. Visa mukuda. Narina atilokole ivuzo. Nembile kani soka nonya sento. Kusoma tugenda kuda mbuzo. Ogena kutunamu katikati? Neda. Ne wafayo inabiyoteke demumu kupula ambingi. Nga uruachi. Ola wanze amazi nga bitapu bivika. Ata baba wange. Musomi sana ya ata bade inginia. Nungu mtu vio musa jabiyo ingina tibitikiriki. Nyawo. Ateka ti musomi satenga inginia. Oli, ola paka nakati achi asoma. Mumiaka mwari achi asoma. Tuswa anachikiriza. Achi asoma. Miaka ejo. Jia kugambia mwatano mwavu gira, achia asoma. Obusoma sayabu soma na abu zebali, na kota mingini ya yebia maziku, ebe bichi. Anga fewe, ambetapu bifu dembu, kuleta bakani neda, bulichimunga achia kule. Ya masanyela zezo, balbunga, bijonga, ye kule. Atenga achia asoma. Katiguwa sinze bali gamoji? Oh, banange. It's okay. Da. Cake. Omukazi wakanzi tewale tangama. Mujastini, tetufumbi ya mei, tetujabili ya shagara, bikutemu. Tebiliyo. Shagara yani. Au sigaro muluwala bamita shagara. Yegwe. Shagara. Justina. Justina. Na ye. Naziwa shagara. Yabagamba teba mpita shagara. Yabagamba yo Justina. Elomu wana wampita shagara. Mugamba halam. Hala Justina. Chichibulika solo badengo tika ku alam. Halam. Eda. Halam chiri muluwala bamita chikirizi. Halam. Wow. Badde manyala mu badde ngozi te yakuzuka. Nedda mkama wange. Okay. Ya ngabampita Justin. Shagao te chikirizwa. Ewaka mu family mwembadde. Ekisokera dala kangambe feva jeni na nze njagala abana. Tola bantu bagamba otugende buwala butwe manyiza bana mwalabo. Toseko. Wakawana tuyagala abana wampadde. Oli na bameka. Nagambye vaku baba noza oli. Oli mwana. Mama wagambye otya. Buli muchala. Omulenzi abachi. Nete basusema gabula mema. Oli mama. Eh, ya laza kabonero. Yeah. Gwe toina kabonero ke walaze. Yeah. Wade nokumpa iyaringi. Lwache simulile byotasoga. Bisimula baluwa mu basa. Katika akati. Ntabuse. Yeah. Wano wenjagalo okumanya. Ova wano. Toli mufumbo, toina mwana kunsi. Chichi ekikuteka mu lugezigezo gendo kole bwere. Aha, we bale nyo. Bwenari insoma, mama wangono, tufulide ku single parent, mama. Single mother? Webale nyo, fenga abana. Otulaba. Ya somesa, na tukako watu use. Nangama mwana wange, onanyiga bunyizi wano wensobo dokomola, okoma nga mama. Oshitegela, katatenga nangi sagala batoba bagulemelelewe. Mama, oreda kututte ku institute. Ya. Orabale meredwa zenga ndabanga mama ziku. Si mama, ya tute. Hey. Chitone cho? Naba yambi. Emikwano na joji enfuna. Ate nechi yala, njakuwe basa tatango mto. Batu wanga basemba ya babili hoyo. Na yo stefadha ange. Ate uli ya njagala nukusinga nyaba nzara. Amobele deo. Bona. Oli, omwano mwala nzembade segomba wane wakanga wali. Omwano mwala, na wabata zili na gamba kanonye. Omwano mwala taipa. Oyagala siwa mvili? Yeah. Nganonya? Ye, nga munga mbatata ngeenda kusoma njaga ya mituwa labili, nga ngamba ninda muweke, munga wezi tuukilao. Nga ulawa gamba ni mama, mwana labana toba wade ku sente, mama gamba mbuba achi sina sente, labana wabula ino baka sente. China kuwala mubuli maka, oba. Chitangu maleka katika chigambi. Mutima guwa mozadde. Atena chila. Mwuri mozadde, bafa laga nye mitima. Tatanga chaga, tayaga tuwe gombe. Kaita yaga la mwana mwala kwe. Katibu otunu liya saito inacho mwe gomba ko. Ah. Uyu wa mtu jatenda cha mwe gomba ko. Ye, mwe gomba ko reptabo vio kati mu kamera. Uwe de expert. Mubita bansinga ko. Sali yeso ma! Sali yeso ma! Sali yeso ma! Kati mitabochi. Aye, sebo.
Oyo expert now is in Nawanika. Whatever, mulaba ali eri. Moving so bad day. And song as Gonjola. Catibuno, no, you so bad day. Now, what hour? And I go where I pull it up where so many. Eh, so my bam tikira. Aha, oh, Muchara Taina, Omwara and Gabaku is over there, Gomba. Nabutabuza was the Wabusaja Saja. I suck at them, Mama Mukambi. Mama Mukambi. Yabo, Kuba, Buzanze. Bawa Buz. Nyabu akuba kabe mtuta inagwa. Banange. Mama akuba. Mkuu ili de kubisapatu. Ya nkuba kama chupo yogora. Amundu akubise visapatu haba akuba moche. Ya jee. Ninawa nenkofu banti bagi ya gundi ye yariwa. Kujino jenga teri nao. Teri. Mama anze. Mama wangu. Mwana mwana. Kale nkofu zindi kumutima kuzindi. Mwana wangu. Mwana wangu zine sawa wacha kula chua wele. Mkambo. Baida yanku. Atesi mama eka. Mkuzine jaja mcharo. Mkama mwomu zemirembe. Banange tuke na chifu mabuze wajeje na kayima oli bakutusa bulungi enkumbi yali eseka mucyalo nyabo enkumbi eseka obebe ka gwesebo fwe wafe yali esekanga yajange ngatuga wotusimba enkumbi ne tuseka mune tunyimyanga mamsimika amanyu msese enkumbi omwana ye wayirizo obuliro no mwana yakulira ko kuchidima babo omanyo okulima abachali bato bali babati amakoloni. Nerinyo noise meeting game twala tano mwejo. Ejeno je. Eje Uganda tano mweta neri eri zenusu meka 520 riyals. Ya boss wange yangamba bichomtu je chikwa naye olwala bill. Naye ate ye chikola kulinyo yokera walwe nalwala omukazi echupezo. Mukazi yantula kwantu basa wanyeze echu. Ero chupa za amazi amazi gabagabo ili. Sana wali mu kitapwe. Nyitega amazi. Amazi bakubaga kuteka mu cheche nja. Muba amuddaga oyo nasomera wanasi. Aliba. Hello. I'm a doctor. Hello, from where? Yes. From Shagara. From Chankwanzi. No. Omuntu achwandi wagena mukomera asoma kosi jayagala. Eh we bali. Wagena mukomera dar. Ah. Katika kati nkulaba bamala ne bakujanjaba. Eh banzi janjaba. Yali winyo. Charles yafuna nga yakagera katamanyi dembera. Kati embera weza chuka. Na mukazi yali mukambo. Na mukazi nga mukambo nnyo. Ate nalwala te yalwala bubi nnyo. Katubeda nga mate bosi wa badibaluni. Amu kukabia nga nakagenda. Una nga me challenge mkugenda. Soka ni kufeno jife. Nza muduga kufeno soka mwanga wa maka. Hei. Bali bako saba Bangale. Filipino. Ba Bangladesh. Ba Indonesia. Weba tiba Ethiopia. Katienze ate Uganda. Nganze ya soka. Uganda. Nenga ba Uganda be. Nengu ya gatu kuwa kufeno. Bako sali ya kufeno ujirori yako. Chikadisi. Bako kuchikadisi. Miembe jiki. Miembe bako. Bako kumuga. Acha rinda mama yobi ya mstulide. Omanyi saga alaga chifana nchivi. Oh. Sebo. Ewafe tulia. Kubaka timbanya anendi ya kubunu soko ukuto mstulide kubai zoro. Benzo gambari denyo. Bai zoro za bunu na mwuri. Menga wabula vieti. Gana membo habili gambara. Mana. Katika akati. Omukazi ngora kutabu kile vakuchi. Nali mupya sija kulimba. Akutizinga. Ekisoka edalo okulongosa. Bana nga samya nyumba ya fulosatu. Tebapangisa bali maka. Fulosatu.
Buli fulo iliko rooms 15. Fulo zibera ku kalina. Already ndi mbadde mu kalina. Hmm. Yeah. Okay. Nga buli fulo na rooms 15 nenga fulo sembe bagulu kwansona nenga tikuli aliko. Mbadde ko bashagalo bameka. Mbadde ko mkozo omu. Mbadde mu family nga tuli abantu muendanga nange kwe. Iki bazimbisa kalina nga bali abantu munana. Bane nange simanyi. Kasi hazo nazo nanga bazikoze sobanga bakomeno wansi. Nga bakoma kuyako bili. Esoka zo madiro. Gonda madiro. Ako kaba mangu kaba mmekeka joka. Kuba muba mwela mmekeka nga wachoge. Mm. Ya muba mkapitize vyo ya. Okay. Kati fule yoku vili. Buli mwana ne lumu ya yu. Buli mwana na chisengeche. Na abato webati. Mm. Buli mwana na chisengeche. Ngira kwa ino bila ongosa. Nyavu mkutide. Kwa kugambe time table yangu ya bade njibola. Bade mwenye na kufikirile vimoli. Mwenye chonji ya soka na wikuwa. Evi mudate vila mnyumbo babu ye. Mwenye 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 vya mnyumbo vino. Evi tali bigundi. Gadi vya tali artificial. Yeah. Mm. Na boss wanga ya gali decoration. Bana mm. ingate wali kasanga na katakareka. Okay. Kulika mwa akareta. Kati nga nino fikirile vimoli ya wabu. Evi omonju. Na evi nga nilo bioza. Betu bioza ya mfuku kuli wiki. Angamba tufile mwona. Bia milimjari minji kati nga inajigabamu. Sinaisobola bikola. Nkera kumacha ne nsimula fule soka ne mbalinda abana ne bazukuka abana ne bazuka ne soka mfumba breakfast ya abana obo shitegera kati ate saa mukabe ntandiko fumba lunch baliwe bazukuka kulya ku munana nga nyamuka fule yo kubitandiko rongo sazirulumu oshitegera muna kulumu mama huyo namukubira kwa mwa mama ne wano nasobola obantu okwe mu chiyumba na ngamba ne lwashitoguma ngoli mchala mgumi ikiriza Chawuli demiri mwaha ojibaji weddeyo. Nina oruja. Ngwangambe bali bali bazimba amaka. Ngatu ino oruja. Chintu chena gano kola yukwekoze motoka. Mm. Nasoba liwa gambo zoza. Baina motoka bili. Ate zala giru. Anga nino zoza. Zala giru bote gizati. Zile zaba kola msigu na wafe buno. Land Cruiser gundi. Range Rover ziba ina. Zile ze nini. Mm. Boss wangu. Kati enkola ganayo ne boss wo yatandika atya okujjawo ngati yasuka kukambwa nila. Love jenalaga abana. Nze ekisoka da safa ngayo Nze sanyiga. Ngwe kuba kaba Nganzira mulumi yange kabinsu seko nga kaba. Ani akaba. Nze naziwa. Omwana bwalo yansuka ko. Na soka mpalabula. Okuwa labula atya. Na ngamba okulongo sa simanyi longo sa bulunye za longo sa tebinyidi sikozi siza Clorox mukoze ebintu oshitegera nasoka mvuma baye nga ndaba nkoye binsu seko nasoka ngenda ko mulumi yange waguru ne nkaba nangamba ko mawolongose atoba so kuwa rumu yo nawe ngoli mukozi nze fura yo kusatu mbadde nako rumu yange ebisigadde store rumu ebisigadde kuli ekiriko fura yo kusatu kuba deka asula konzenze kajisula babo babuze ngamba kubye simu nenga ntambula ku fulonga liyonzeka Wi-Fi njifunye kuva day one paka kuva ne matabaji jeko. Olumbanga chili omaze. Emyaka 2 ne wiki 2 ne naku 2. Wali papyo virus nga badde walunye nyo we watu. Christmas bana nga ne family watu bange bana singa ne family. Bali banga Christmas yakadde jili leno. Oh my god. Banga bi bapa do mwezi gumo ba mara ye bili obe 3 obe na nisi susa miezi mukaga. Njenjaga mbaga ibaleta omukozo mpya. Ekivudde banga bali. Ekivudde okudda iyo. Mirimu mingi. Jiwade wa mpike. Oroko kere zika nyamu na wune wakungiza kasa. Na adela hawe wale nyo. Mirimu jari mingi. Kusome saba no mzungu. Akole jia waka. Ata yamba kumusha wala kofi. Nila nga masigara. Tupa deyo neka kampu ni akutu na mtano. Oshite gila. Mwa ila masigara wa mwa sente zezime mituwa luchine. Singa wade wa mwonge zamu. Abadde asobola okusigala n'agira nga bakoleleke wano ya. N'akomawo ewaka. Na ye sente ntini ate mirimu mingi. Nika kofi, umukazi nga kuwa yo kofi. Nino sala stika, ate musama banange mu musana. Oda zinzo kujoina yagala box abiri. Box banange. I know kufumba. I know kuzimba. Abana ba boss te bakola. Bossa ayagala okunywa kachi, I know bafumbira mmere, I know kusimula uruji, I know kilininga buli kimu. Ate amale agende mu kofi. Ate amale asomesa abana muntu omu. Obadde osomesa abana. Bulungi nnyo. Sasa sisi kati mbade mani omwana okumuga amati who discovered mountain renzo litebi mugasa obande mugasa webali sibi obadde omanyi nkutide sebo nazuwa yaso sebo ayo soma pulambinga abana tebe wadde webali nyo kan kugambe oluzungu lwe Saudi Arabia olwa baby muto wangalwa Melissa taliwo gereza kunze nange siri mukuru gereza kumenye aje kumugambe olabo yo mwana message yangu bakulabe omwana oyo luzungu lwako come over
Olaba leka nkugambi. Nali kugundi. Na yugane mama ku WhatsApp. Ne mugamba. Today we are going to learn about animals. Bia musome salaba na beli. Bonga bagala. Baino jigo wandi. Kana oku ugira. Bia basingo kwa agala. Omwana wakija mugamba. Owa P1. What's this? Agambe it's a cup. Omwana umwala butachisobola. Mwana gwa aliwa go wanda. Melissa. Jangu. Ama sister angi jangu. Kati Melissa. Erina eryenvu we liba liramba nga liriko ekikuta baliyita banana ndisusizza baliyita batya eryenvu esuse baliyita batya era n'okususa bakuyita batya nkakase manyi muwana wana nnyo eryenvu erisuse baliyita batya sikulindeko sikuwana wana nze nkugambye olaba ono omwana oluzungu lwasomeno ono wa P1 omwana omwalabu wa P6 lwe bamusomesa. Marisa, what's this? What am I doing? Eating what? Wait a manina just the water of Manjava Sumera. Abada in Okuwa, you sang what to Wai Kubana. Antikatio no man after them sent and pity to comparing of Kubadi. I think I didn't see a sent and pity for single. Hey! Cat what we are going to Macaga for Ned for Nekainazi and but them. Katika Kati. Obadde ngo basomesa era ne bagano kuongeza sente. Leka nkugamba laba emirimu gyali mingi ne ntukako ne mbagamba muleta omukozi owokubiri. Ne bangamba tebalina sente. Abatalina sente bagenda mu shopping mall every weekend ne bashopping. Olugwero omuwala bwalamba demu ennaku ssatu olwalukanyoze. Nze omuntu buli oyitirizo naaba byebivaamu. Omuwala bw'anaaba. Kino nkyogedde sente. Taba muwala bweyekka ne wano waliyo abaddugavu abatanaaba. Nga ggwe. Choyagalo gamba sayira chusise munze. Ah, yeneyo nange. Sari oba yakwagalira mukazi nange sumanye. Sari, wetonde nga buchali kwa musajja akwesibye. By the way, omukazi okuva mu kunjagala bali baana. Nze njagala abaana. Nze okuzanya okutula one nkwata byokuzanyisa abaana abaana ne tuzanya. Ne tuseka. Yanda banga namvako. Yasala ika pressure. Baana, engeri gena. Atuma na obaga mabulino olugono obukuba busamba. Echo o de kan weba de nanyora mbade nakavayo boss wango mukazi muganda yajja n'omwana kati nalindi n'omwana wako omuto mwana boss oyo muganda wa boss omwana naitoro yo nalunkuba kumbe baba mulabe n'omwala basu n'omwana yagamba ne wakati tukuba shagala gutwe nacho wakolawo aah ate boss yagano kuita shagala tili ya chogera kati anti yaya gamba mwana mulu ate bali fami kan kugambe na basangati bamanyi luzungu completely nenga family zatu data na boss wange bogera ku luzungu okitegera kati okumugamba house girl babi choba Justin kati ate yali tabera wonyo yamugamba bashagati baba ku bantu mu family yafe naye sibika ne abagamba baje banetondere ne baje ne betonda ne bamugamba Justin I'm sorry kubanga bo bali bachimanya I'm sorry nzira isi ngoto watwala ku bukambwe ba mama uyo uya ngamba mbunine ekisala kisibikomya uyo mbunine mama bale mama ne kisa change mbunine kisa ninachi lwachi sibikomya za ate sabu twala uyo mubuzi moyo ulize uyo ye ba mukambo bwange cha nyamba na soma natafunye eh wa uno tembuto migo kisulo nide akaunga miaka 10 ngandi kisulo mama yogede kulubuto mama yogede kulubuto gwenyabo mbade manyo yibuto baseka dama obasima tusotya zemba echiwa chiwa kwa baba era ko ne bafera abana ati bayino mukwano munjo okuli mbisi no ku WhatsApp no ku Twitter mbade siko isa Twitter nko leka nkugambe ne shira Snapchat mbade sijiko sala ba bosi bange TikTok sijikozesa kama bange. Esho kale ne baliyo gena nola babanange. Facebook nayo babeerayo. Nja Facebook eyo njikozesa nyo. Obawona otya? Ah esho kale group zemba dem nina group Ugandanese in Iliad and Saudi Arabia eyo group mbadde tembowa. Abana batekamu ebizibu byabwe ne mubayamba nagamba how can I solve this problem? How can I solve this challenge? Oshitegeera. Kati mbadde njaga. Gobetolole. Yeah. Aisho kera dala nze mubino bilombo bichi mekwana je ku Facebook nnaida. Mbadde siri nanyo. Era nga benna bana betwasoma nabo. Akotukaleke. Yeah.
Mboya ganga menti neba boyfriend jebali. Obadi ya gara kawulila. Mbaji ya kuja tofayo na yesa wazina wakati tuina nongi ya soko some. Soko some. Soko some. Aba sa jaba buza buza. Gamba tu buza buza. Lwachi wejamu. Aba sa. Omu sa jobera na ye. Katika nkubuzi. Mwene mwaba sa jaba uraba. Nge banga lunari ya abade okunsi. Yes. Taida no mungu ya lato mungu zizanti uunu. Kati chikuwa cha kuiga chi. Echisoke leka nkugambe. Echisoke da wina kwe kolelela. Hii. Oshitegela. Ebitabu. Leka nkugambe. Netu nasoma ebitabu. Netu tulikazi digule. Netu ino fumbirwa. Mm-hmm. Oshitegela. Okay. Nena vela nesente zenkana wa. Eda nino fumbirwa. Msajia ba msajia. Kati unzika. Kati chie mpunzika ngamba. Nino soko kula. Uwakulu wafuna kasente. Nino fune no msajia kutia mungu. Kwa gala wasa msajia. Sagara wasa. Urachito wekili li zamburu njivo. Nino fune msajia na sente. Aba sajia bali imba. Sibo uchi ngambia. Sibo na. Rati chito choge deko. Kwa gala msajia agenda mulime nga ina waka ina. Kwa gama nga wamuma njira. Aba ni wata andikira. Nede siku mmanjira. So sayi soko sayi nga wanokuvuli. Ejo choro uza. Ate kati mama akuli kuchido. Advise yo neno ina ekuisao. Abaji. Kaina wasi. Wiki sibiri ngato furu manju. Sibwa chini. Ngenda kola. Ngenda nchani sibwa mbini ngende mkole. Ngenda kole yu muta. Tu ina business. Sabu tudiri na mkwa amba za vabi jento. Matudiri na makanzu, masuti. Ma. Sira ndoza. Ndoza alimu size 40. Sicho. Size 40 awosuka wa 40 sati. Nze engo eze singo kwa mbara suti. We tuzi na tu inezi vete ina nejama. Wiki nyamba na masute minundi esa. Shoza nga wadu ziraba. Ola wane mwamina siru wa sese. Agambi otu obana ichino chigari. Na kwa movie no yakala kwa agambi. Sari wabana tandika nyamu tandika. Sari ya banga li abadeo. Ya kujimiza uku mchara wenti yonu. Aba sasa jambali imando zochitegeza. Chitegeza baba dogo na. Kwa nini mukazi? Nema nchowe ya dasa. Nego wanyu mizako mukazi wabuchangu. Aliwa. Okumunyu miyako. Yeye ranyu mizako. Go vyogede. Wali ya vyogede. Owange yani. Anyama. Owange yani. Munange. Wangambe jari ewa. Ewa kiso. Sicho? Ewa kiso. Jari. Zembera wa kiso. Katika akati. Otuko. Otuka. Okora gana ne bosi wo. Oloku baku la bintu ya gala abana vo. Na hila ya chimbuza. Obana vi. Ya ngamba bashagate wa gala abana. Bashagate wa gala abana. Gulacho ya gala abana. Chilala na zue. Afunya aba wala banji. Na teba gala chi. Atengo ne banga lya mazeyo. Bali abalabe yafunanga ba ausigalo tebakolanga ko banga nazwa lya kozi. Mama iba bade no kwa muyi wa very strong. Abala ne batolo ka mu biyumba. Olwe mirimu ndoza nayo je balaba nti minji. Atenga bale bono mwana muto. Byonna akola chi abisobola akwata de no kwa galo mama. Manyi wa muntu omwagalira omwana. Muli kimambo ja chiri. Okakasa. Nzi chovola mazagame zesho kuliana. Mbunga bale tidabane byo kulya. Kadde mugumu. Omu. Omwagalira omwana kabelefe. Nofuna omukozi. Nga yagala abana. Sina mugamba ne bwanta nkolera bilala kasita abana akola ki? Era kasita. Okibadde okimanyi. Badde okimanyi. Basoka kugamba kasita yagala abana bange. Olwembe esirira bate sirira. Walokoze ko bawo sigalo nawe. Gumu ebiri. Onerege kubye ko kucheyo. Uwano, wama. Ochimanyi ze mbade olumunga ngana nokusimula nene tula na abana. Aba mazomo. Nene ngosa ako dining room ne sitting room biri ne fumbiro. Byonna tubiwulidde era bya makulu era bya mugaso. Ekibuuzo omuwala bukikyo singo mwenyumiriza mu gwenga gwe. Ekisooka ddala ka wifi yenkafunye. Nze mbade siva kutangja kungamba Justin gun sleep. Mbava ku wifi. Justin do this. Neda. Ekisooka ddala mbade. Yari ya mpo obudo kwa kuzukuka, yangamba, niyabake saa wanya tano, na yenga niwe male milimu, yangamba yabake tano mukaga, niwe male milimu kusaa wanya, abana bangenewe baka. Nganange ngenda, niwe kamba sinabi akola. Wi-Fi? Wi-Fi, njida kone mbeda kusimba kusawa. Olobela kutuku Wi-Fi. Aishoka dada, mbeda kuinda. Nisoka nempulizo mlongu wa vile sari, baluwa ziwayo. Waisi mumsuwa. Nengenda kukugana lifestyle, nisoka nda wakube mtu ute wankuwa cheyo. Nisoka nda wae. Kalondozi wa moyo. Ya, biasi da, usimai biasi wichi? Reloaded. Reloaded.
Nasoka mbalaba abadde nkuba cheyo ba mama bediza abana baba we ba sister byonna ne mutuletera ba mama abatunda abana ba wenze embera yo ngambala. Mhm. Nasoka ngenda Calvin Kayanja. Ne muuliriza ko. President wa mu. Muuliriza. Ebinsanyusa. Na gamba kayimango uulira. Oh binyiza bana. Ate kana kana. Tuvewa. Ndinda ko mpaisa. Soko ndi kaiseko. Tuvewa. Soko ndi kaiseko. Ogera kunyiza nene nali mvundiye. Wewe bale yewe yenjagala. Eh. Buno obubaka butukeri. Ne tugalide. Namala wega. Nani? Wewe. Kumunda kumemvu. Ndai. Alaba ne munne ne munno ulijwa muwaddeko. Eh. Mu mukodali. Ari ku mudry. Leka nkugambe kino ye. Wala bo mwanyimiriza amuchi. Nagambi soka ka wifi. Soka tewali mere ya mwala byesimanyi fumba. Tewali mere ya mwala byesimanyi fumba. Keki manyo zikola okuba chocolate ne sweet. Lokwa ntetuina oven. Ashitegera. Olaba coffee, sobola kuba coffee juice ngati bali tumutunda. Ne mutabika mwe birungo ebigendamu. Ne mu parking nagina ngawade taliwo order neja. Ngawe batute bana mmoza nga Majestic ni odeze ya. Wogamba twina mmere ya mwarabu jota sura sfumba. Omutwezo lozemba wera bubali ambika binje bemmere. Bali muchere. Nkoko chechidala. Ebyo no mwana abisi. Wali yemeje baita dirish. Dirish. Buba muchere bwach buba basinga bufuma muchere nga gwach tundu. Nera nago muchere ana tasobola kugufuma. Oso afumba dirish. Semo. Neka mumanyi. Neka kugambe tufuma mutungulu nga buba butungulu nga bunji. Kitegele. Tujja mtale mwa Calvin Kayanja sicho. Genda. Amina. Yeah. Fumba dirish. Mogo kuma no mukono kwa kwasega. Tufume meje baita patazizo. Patazizo. Eh. Olaba smartphone. Olaba esudde ne simu yange. Ngomanya patazizo. Eh, tujifuma bajita patazizo. Patazizo. Mm. Yeri wabachi. Bawalabo bajagalanya. Njeulira atendala. Enona kakugamba mmeka. Ezo B. A macron abugo tugafa agotuli different styles lekanga which style nawe amakoloni teka mwa mazi gagonde otululagale era malala oyombo totungu ne nyanya ojule period akufumbira kati yakufumbira mazon lava yakola asobi okola ji okufumba ebyo omusaje bamwe ebyo byoyogede omusaje kigoba kya lise yeme tuina fumba kama macron tugateka ku oven. Ne tufumba omuche mfana na kugula oven yawa oven sijirina dias naye tujyo jumanyi oven yani tefumba migati ebale nyo katika kugamba efemere enkoko yomwala buto efoke yafe badiri kuva mu oven ngatujikwenda enkoko kulira weeks bidyo jiwanirani ngano mama mato badde tuli enkoko nganda mubyo wana leka tukuwana nabe gundi anti anti kagamba efe engeje twa tujifumba mayo wafe mwala bwe wafe enyo wabwe anti nange che mugamba muna nkoko nzungu fero tubade tuli enkoko nganda don't they compare the Arab chicken to the modern gundi eh there. Ah, what you mean in Uganda that we have bino bikoko bino bakuba bino exactly don't we have them? Yeah. Are you serious? Yes. No. Give me a reason to support your answer. Mukono nga kuzi mpazi yangambi yasomera wa aituveyo awoswazi za jewava wabuze ne anyway gege mazima fe wote tuli ankofo ya mmaze ya fe bade vanga atujifuma tujiteka mu oven katika wakati bwenga gwe echeyo chifunye muchi aha we bale nyo kubampulide bagambo geze owanvuje we bale nyo ku myaka ejange nga wongamba naye ugenda cho shari kizibu kubanga airport nakavira wa maziga. Chejo. Nedda vanga be miaka mitosi majenda. Be miaka 2 mabumu. Abili. Yaina abili. Mira jiba mito. Jiba mito. Nati na ino genda. Akaba na atubika bazadde na mama yafata tayo. Ngatubina jitao. Yakubikako. Nyabo. Na mama ka. Mama, eje chintu ali musonyiwa. Ate yafa. Ate eje chali chimusa, te chimuta sate ke chimuyisao. Leka kugambe ko chine chigamba. Mama ono mwana nakubika nawe nobikiriza. Ate ate na chimugamba. Tichicha kuruma kumutima. Ne tonda. Asoka wetondere eronze lisadibu. Mama wango mlonji kwetondere gamba tikofa. Na ngira ngenda kucha yene tonze sawo soju. Ukusonywe mwana wange. Mama pati kusama mama. Pati fatundi zesende za mabumu.
Kati mama, choyogera mazima. Oina wanene abana abawerako. No buvunanyizibwa oina. Omwana ontaina buvunanyizibwa. Che kigano okulya akasente ako n'omunyonyola. Nze nganze ndi muntu mukulu ate nina omutima mugaga. Ndi mwavu n'omutima mugaga. Lwaki ndya sente z'omwana ziyagenda okukolerera. Si gwa muzaala. Nze namuzaala neeze njagala ekintu ekimututte. Kyagenze okukolerera era kisanga nga wekintu. Ayina batobe yeta kimanyi nti bwe bali. Batobe. Ate ono mwana tannafuna obuvunanyizibwa bwa maanyi nti ayina mwana. Kati ye akolerala nga biye. Ekitegedde. Future ye mu maaso. Kati tojja gamba nti alina batoyo olw'okuba busente abuyina se yatutuma okuzaala abaana yalinda ababe bati ati maama awo nga toyogedde mu bulungi naye alina kwekolerera ziza kolerera abaana ate n'ekirala maama muuza fizi wangamba fizi agambye ne mugamba maama yembatuusizaako kati basobola ye bwe mba siri wasobola okulabirira ki batobe naye ate sijja kumuteeka ku mugugu ogwange ate ng'omuteeka nga maama kwegamba bagamba ati maama ezo za poloti ezitunira bodi n'ogamba in fact kikusanyusa na busanyusa ate si nze nzeka nnyo okulanti omwana agenda zi mama woli namugulira poloti ate ali muzimbira maka si nze nzeka okimanyi nti buli muntu yandi egombye okuba n'omuzadde bw'atyo anti kyavuga nti abazadde era nkubira pulaani mitima ndi mwavu kungulu naye mutima mugaga n'okungulu oli mugagga kubanga abaana babalyako nnyo sente ze bambi ng'ate akaaba babayisa bubi babatulugunya akomewo bayiza wereka nkunyumize nkolera nze mu tawuni kumpi ne Kampala Road waliwo omuwala yava ku kyeyo omuwala oli yasindikanga sente mpite ge bamugamba nti bamugulira ploti nga bamusindikira amaka malungi ge bamulaganga ennyumba yetuuse bweti bwetu bwiri kati omuwala bwe yatuukayo bamulaga kayumba kafu kazibu kyeyakola kuwakaza yawusa eyo giraba gye yagenda waggulu n'avayo neyekkata wansi n'omulambo nagulabako nze kennyini nawonga nga wayise ddeeri kati ono anatukadde kuwakaza wuso mbadde ngamba era gyagendaye mbadde olwedde ngaomulimu gwe mbadde nkola nga sinavayo gana kwenzizako munagenda n'asoma nagenda n'wensoma wenkwetubadde bayiri bifamire yabakozi kati oyogedde ku poloti Proto yogena jikolera muchi. Sigambye. Madu manyumba gaba pangisa. Emma bega masongera teka yimaduka.
kati that means nino kudafshionesi damu chiyomba. Hivyo uzo mtu biyari na vanangi. Nino kudda kucheyo. Uruza kuzimba. Leka kukati kukambi. Mba sina zimba ate maka. Agena zimba mayomba gaba pangisa maduka. Kati ate. Mbango waliwe kwa gula kukubo nga kwa laba wana. Kakati ngane wabu otadewa maduka bwona nga kwa laba. Kwa mbili maduka waliyo maka. Kati nga oteke duka kukubo. Wano wana nofuna sente zo overofuna. Kati ya sente. Mwanji. Omuzadde abanendo ozeyo eri omwana we tebasangika. Jeto fandi ba mama ba tuline nnye miruru. Ne mama. Kurwecho. Oba tukirire wansi tumwebaze. Na umseke tafukamira. Mama ya babochi. Babange kwese omulimu omulungi gonkolette. Simanyo nga mwalawo. Siruruka ya sente za mwana. Nange zikola nezimmenye. Nemanya na yobulumi kwa itamu. Anti watu wabugaga ne watu wabukozi no chigambo trust uwewe subwa. Okola chintu chirunji nyo. We wow. kati mbade nchagama sante zeche chiso kila dala. Muganda wanganzira kutari uo. Ali Dubai. Nzene maa. Yewa kiri yetu kati ye. Yabi kanyo kubita uo. Yeah, aisoka ya delate muwanvo kunsiga. Yeah, oli musajja chiwago. Oya musajja. Oya maze fo. Ne mugamba agende adeyo ku second. Ne mugamba te kolona. Supermarket. Ne kirina Dubai afuna kama kitu. Ne kirina. Afuna mu hotel. Waiter. Cheka bela smart. Kati oyo naye maize ne mama itwe kutte. Teka mu sente. Mama yale sio nange ne muwai. Yeah. Soko mutumire ko banange. Ah, ani. Uyo brother aliye cyo mwese. Muto wange yanzirako. Okay. Muto wange mbagala nyo. Buruzi tanali baka. Yewe wawo. Muto wange senyonga Ronald. Bosenyonga. Oye mtabani wange. Bosi wange gwe bagolede shopping. Muto wange senyonga Ronald Dubai ya nkwagala nyo oyinokola. Manyo ba mu family ya bakozi. Tebatu wabugaga tebatu wa sento maye tebatu washi dagala batu wechikolo ashitegera kyengeza ko bokogera sajja mukozi ne nayo mukuru wange oli wali mubuliri yeah wali ali ali awo mukuru wange oyo naye nja soko mmwe baza msajja mpamba nyi mukozi okupamba no manje kitegeza sajja ya atoba ne kutoba we bali nyo naye acha ina business yenga yo mwana. Ari mobutiko ekisoka ddala aine duka obutiko buwera mubuze obutiko bulimu sente aine duka ya electronics mwana sente yiye kacho eso sigo bazitunda nobutiko bwenyine babutunda ya ekisoka ddala byonna bayira okubawo nja kwebaza mama atubuliridde nange nema sweet aha mama ye ensonga tukulide mu family abantu bakozi atenga atugamba omwavu kama yerandiza yeka omunako kekama sicho yerandiza yeka emboko tasudde n'ebigambo talese n'obuvunanyizi watabwera bidde ya ne mpulira ekyamazima ndi musanyufu kubanga ekiroto kya buli muntu kubako ne wantu nga uwe. Yeah. Mama bako baka bowereza muwalawo alime kuva kumulamwa nze woguvira ko luyi kati mama ya atagenda kukuba luyi kabe ko chakuga mama era wangambagala ndanganagala ne atu wakula omwana takula maso ga muzadde we kali nzira era ndaba wenko myo nzira ka sabeche wa mama nsabeche gulo nga era wageno kama mwana angetanaya kali aha mama ka kwenyo baka nange nganjigira mwao nomu muyiga badiye. Owaka wempa mwana wange. Nemutabani wange anisegawa. Owaka wempa mwana wange nemutabani wange segawa. Ye bali kola ate bali kuba mukazi mukozi na bugumikiriza nacho kintu kirungi nnyo. Okay. Ate naye kirala yamanya boss we kyakola ki kyayagala ne kyatayagala. Necho kyamusobozesa okuwangalira kuki eyo. Kubanga si bonna tyabawala bagenda ne bakola ngono mwana wakoze ki wakoze abamu we bagenda veno nga munafu natukeri nebigana naye no mwana ya veno nga mukazi mukozi
Nere kuduka jenda mtu wala. Banga mbajiasu mtute na yo yetu mmai mkazi mkazi. Wanga badatu na angangu. Kubanga nakumele wanga mbechanzi reyo nkoli. Nere yebali nyokola ati yebali kuka mkumiki. Kati waka wa mwade. Mbade njagala adeo kuchwe mnuri kumu yezi mbira mayomba. Saituweza sizivya. Mwishitake. Ila nja mtu wala. Ala bitakari. Era abere mukazi mukozi era takomango oko yeyongero kola ajja kufuna nebisingawo buzibu kyo berawo ku muzadde singa abali descendants omwana obuzibu oberawo ku muzadde ngali descendants omwana abazadde tebachimanye omwana oyo woli descendants zainza nokwekola ekintu ngache wa mugamba si kyasanzeewo challengezi nyingi pulidona agamba banabe babadde basindika ne mama woli yangamba mama woyo nangamba oh baba Webali nyo sister. Kubanga abawala abalala bonna babadde baagala. Gwe bakusindikirenga sente. Washiri obagulizeeki? Poloti. Mbobo basindikira abantu baabwe. Sente zono ne bazirira. Ne batalabawo yadde kikumi n'eki. Ne mugamba alindako male kuzimbira ki? Maka. Okiwulira. Nangamba webali nnyo webali eddala sister. Byonkoledde gwe asinga. Otaddeko okundabira omwana wange talabika bubi. Ate nebyonkoledde sinti bazadde babala bakola ki basobola okola byokola ne mugamba nze siina buzibu kubanga bw'oba nsindikidde ssente zo n'ompa emitwalo kkumi katula kimbandi ezizo ompadde emitwalo kkumi ompadde emitwalo kkumi n'etaano onsindikidde obukadde nga butaano lwaki ndi ezizo ddala beera feya okulya ssente z'omwana ow'ekyeyo ekyo si kintu kirungi era bazadde bonna mbagamba omwana yenna Bwabanga agenze ku kyeyo mutwale ng'omwana ate ssente ze ziteeke mu value kyaba agenderedde kimukolere. Lyessanyu lye naye ng'akoze eki ng'akisanzeewo. Okiba gy'agamba yadde bantulugunya naye kasitaano nafunamu eky'omugaso. Abasobola n'okugamba kanzireyo kuba ekyo emyaka egi n'ezimbirewo yadde kayumba kamu kisenge na ddiiro n'etereeza bapangiseze. Kuba mama oyo namugulira ennyumba nnene we nagula poloti n'ennyumba eri nnene maka. Ni waba akomyewo ateekawo sente ateekawo nyumba z'abapangisa n'edduuka namubalira dedduuka lijja mukolera ne airtime ne bbala olw'okubanga akafo kikula bukuzi nti tewali maduuka amaduuka gaakutambulira so ye waba ateddwa edduuka ajja kukola kinene ekibule kituufu nyekyo abazadde balya nnyo sente z'abaana sente teziggwa buwoomi naye weerekereza n'oterekera omwana Njagala otambule nabyo ku mutima. Ndwalise ku mutima gwange se. Obere nabyo. Bridget yawo twaleyo nayo. Ogene nabyo. Omuwala bugwenga gwe. Fine wadde omuntu abakola ebirungi bingi ne. Era challenge. Kali wake babadde batera okusobya muko. Abaana ke balina okugumira wadde bakasanze. Ekisookera ddala Abaana baleme kulowooza mu kimu nti omuwala bwe yagenda kimuwa. Si yaba yangu kipito. Webale nnyo. Tusaininga documents zino nga ziraga nti be balina okutuwa buli kimu. Okitegeera. Togenda kulwala ng'olina miliyoni bbiri mu nyumba wallahi ekirwadde kituuka okutambula olinda muwala bakutwale mu ddwaliro. Bali abantu balwawo twala abaana mu ddwaliro oyinza n'okufa wa mu nyumba n'ofiiramu omuwala gwalwawo okugenda mu ddwaliro. Wabula naye ekintu kyasobola okugamba bakozi bannange. Waba alaba ng'obulwadde bunyiita kwa toy center z'omuwala bwamugamba mutwale mu ddwaliro. Balemye kwerumya obulamu bwe bugaga te sente ekolebwa mulamu. Okitegeera. Sijja kulimba. Muveeko mu jjeyi. Engombo ya ssali. Sente ekolebwa mulamu. Nze mu kigambo obulwadde mbadde sikizanyiranga. N'ekirala. N'ekirala kyenyinza okugamba abaana abawala bwe bakambwe wali ba mama bannange ba madamu abawala bwe bakambwe. Naye era amazima bamala ne bagonda. Byokola ate bimala ne bimukwagazisa. Oba kyenkugamba okiwulira. Kati gw'osinze mwagalako ekyowuwo kyakkoledde ky'olitamu ky'otali mwerabirako ng'anze w'otali neerabira obulamu bwo bwonna. Ekisookera ddala mu kigambo obulwadde. Justin, don't work, don't cook, gun sleep. Don't work, don't sleep, gun sleep. Ewebanganze we mugamba madamu. Kotoni yuje. Eki? Button yuje. Ngamba olubuto olunuma. Button yuje. Yeah, button yuje. Ngamba oh sorry. Ngamba should be come on. Atabulira eddagala tuinayo. Eddagala bya loko loko bitatabula mazini. Come on, come on. Don't come on. Come on.
Katinga anta bananga nze walwe nalwala ne bandetire mmere mu room najanga zisulude ne dagala nga kweriri nangamba nyambale stocks nangamba stika ko SC nangamba jarwalira ddala bana bo ba wawa kasira wezivako ne bayomba nakulangira bawange yakusasulira obusente otomanyi kola ne tuino bigumira omanyi nze I thank my boss chigambo thank you chairman bako bako bowereza abo abali abakulaba nga tunatera okusibula bako bache banange isokera ddala nina abana bajja mu inbox zange cause boss wange yampe ebirabo nze bino mbo abana boss atuwadde kinagudde nze siza kuna chikadde mu nsawo yange tuka kasatu kya zizo nja zisumulira ono mama tazenga we yagenda zize nsawo azebu pia madde maina azemu kadde Isokera ddala nagamba boss wange namugamba naba ngende e Uganda ate kisoka ngambi wemba sayo nabagamba njagala air ticket ngambadde nakamala yo emyaka ebiri visa weddeko I mean contract weddeko nemala yo weekend ibyo kamu weekend nembagamba njagala kudda Uganda nenga bajja bangamba ngaka just ni renew emyaka emyezi ngesatu emabega nembagamba awusi renew kati nebangamba tuwe nebage boss we agenda ku booking a ticket nagenda nga mu within that week Freight is occupied. Nangamba ba wemo mwezi nengana. Nangamba ka fubenyo. Nangamba I have to wait for 1 week. Nangamba it's okay. Tebanka rubi zambu mutiki tinti. Njaga kuda Uganda. Angambi jasin, will you come back? Nangamba usi. Nangamba I will call you. Wakabu. Katibanku wa chiyoba nangi. Chiyoba baino kubela abantu wabaka kam. But believers, whereby you have to believe in yourself. Not only you, but also God. Nze I fasted. So jaga mati siba every day and night. Walwa manawe siba dryer. Mulimu abamu by the way, katunda tumusinza mu migundi za njawulo. Wembaze nsobolo yimba. I praise and worship. Mulimu atakisobola. Go sobolo yimba. I can worship and praise. You? Tumutendeleze Yesu. Kayimba jaga singo kunyumira wa mkutendeleza. Njaga nanyo gospel wa muluzungu. Jerusalem, uko yalami. Mama, ngirondoroze. Oh, katika dini yako sikamani. Katika kumba dini chagamba, bana, bana, mwabu mwana sawo suma Bible, baku kuhani, asome. So that it don't leave me right in the Yabu zata kwa msilamu wa rujawa. Ekitogera de kisokera abana balina okubeera bagumiikiriza abaana bakkakkama omuwala busimu wangu tomupapira omuwala butayomba ngaoyaga nze ekibadde kinyiza ekibadde kikangambe bosi wange ayomba wakatiniye bosi wange nga nawayomba justin sidda ono ye mutabani wo yoyo come here jangu sikana omukono gwa mukama siya olaba nze obedda nzaaliko ebyenfe nkenya olyawo kikirwa kyotya abantu why do you fear people. She's your mother. I'm your dad. Your granny. Ani mama. Never is. Banange. Toka wa dada nzusika kale gendo to nibe wali. Nanti takumanya takula ba. Nange ndo andaba. Nanga andaba tamanya. Ozbado sibula. Yeah. Bakuba cheche bagamba mola butayomba no mudamu. Buli wayomba no mudamu bo mutanku. O mola butayagala mudamu. Nze olaba kasta yomba ne mugamba I'm sorry madam zemba dine tonda. Nenga olaba amalo kuyomba within 1 minute nakumaona aseka. Ne mutuddamu binabivako. Wabula tuino bela bagumikiriza. Oina akatalekeka kuna. Akatalekeka. Abana balina okuvaluinga sente zaabwe ze bakoledde. Olaba mutuva mbyo kusindika mbo ba boyfriend sente tumuweyo kineno. Kati wakalabya katambi omwana mabega last week yasindika boyfriend sente. Miaka ebiri zonali yaziridde yamukubidde amasimu namugamba ankomawo omusajja takyagakwata yagalijje nako abaana bati abasobola kale abaana bagulewo account kati kakati segawa yo omutegeera otya omwami segawa okumutegeera nga ggwe ekisookera ddala oyambye bankuba kyeyo bangi nnyo ovuza olugendo n'osokotomera abasezi beekyo. Katuberayo. Sebo naswa ne mumoto kanga atwala abana bajje kubisa. Oli kubigambo bya sali. Leka nkugambe mama wange namugamba wa misega ya jetu cha ngamba yani. Mama sebo wangamba. Namugamba jamula bana ngamba yani.
soko bunule nga tebana kisala. Soko bunule. Abunile nga tebana kisala. I'm going to go to the house. Atene kirale. Katinze mazakula bako.
Nekolachi. Kugane wenja sabaru ni kari tewaba musa. Ino ya santala jamba. Ya sako jio ya gana. Katia. Naturally, mini mje mwini mje competition. Na ate kusaidio wandaga kutokula competition. Okola video. Okola chodio asima. Asima ta sima. Aroje chila gati sikula competition. Weba lenyo. Abasinga. Bakula byamanya nakola ebitaliyo nakola bi naye ate gwotulaga okigusa okitandika okigusa by the way nakuweleza message jukira oba mirimu mingi eno mu byansi eno nojjako eno mufe bankuba kyeyo nakuweleza message nakitwala obudo jjamu nenze nga nsobola okutegeera nti oba bizi kubanga tojja kudda kubankuba kyeyo sikuba batakitegeera muli watakitegeera nakuweleza message bana yeeraga bino ne batamanya nti sifa bakusasula ate nawe na uvunaanyizibwa kati nganze kusaidi yange okulaga omulimu gw'ensiimye okutya Katonda amagezi mwe gasokera manyi oli mwami musiraamu wabula kye nsobodde okuwa kye kino omu Katonda tomuviiranga muddala sio okitegeera oli musajja musiraamu omusala kati ate bino nkwase mwami nasio lakuba ali wali wali muwasiza kuvuma guno musalo sali naye musalo atonda nali yese nga simanti sinsi na oye nasifu nze sotamba no muntu atali mukiriza aha njagalo bimwe kwasize antikyali eri aha ajje waneno omukwaso ogugwe naye kamuyambe ko ajite waje atere obedde ayogera lele yakose kase banga ayogera Mami sali. Atule wali eri omusa. Ne tumuwa musa. Obango sima lifestyle. Kitu ogumu kwa sima. Bas. Ezimu nyo omuntu okukiriza. Yenda gena bakwe bana. Ezimu nyo omuntu okukiriza. Atule ka wawulire ntebe weyo cha. Obe enyuma. Mwami nasira nti obwedde abantu tebakola ngaoli mabega. Nkwetedde omusaalo guno ng'ekisookera ddala nja beebaza ebintu bye mutukolera bya ddala gy'ebiri. Ekyokulala okutya Omukama amagezi mwegasooka. Ndi mukyala mukatuliki. Nvudde mu famire ya bakatuliki. Naye mmanyi kigambo ddiini. Kati sisobola bagamba nti nkwate sente nzibaawo. Sente bagirya ate obwa sseluganda tebuggwawo. Ose lwa muveeko nze akugamba. Okitegeera. Sente bagirya obwa sseluganda tebuggwawo. Nyinza okuwa sente n'ozirya naye ate omukwano okubeera mukwano gwange tebuggwawo. Kati mmanyi ekintu ekisookera ddala Katonda. Okitegeera. Muli basajja bakkiriza nkulaba ali mu binsobedde. Naye mbaawo okwasaganya ekintu so Omukama omulabiranga ddala. Siri mukyala mukatuliki. Ekyo kijja ku ntobo ya mutima gwange. Yamuwadde mpaje mutwala mujjana. Dawa. Kati nze ewange nyonge dotangaza ayo. Nti ngenda wa mujana. Era Katonda nkusaba muswala zensala omchalo no ngenda tandika omutekamu. We wow. Alhamdulillah. Kano sadya kandaga aloza sola kasoma. Muganda wange. Atenyo kaza meka. Mbosu mango ya jina munga mbabundi tenga genze meka. Nize sekati siche itagavi. Nyeta kachimu kugenda. Kukorachi. Ija. Oshege. Kupakati binu nsose ni mbifuna. Irambifunye. Neyanziza nyo neyanzige. Ndooza. Katona ne wali banga atuwa ude. Nyeda wala. Na wota vila huku mazika. At least iku. Nyeda nyeza wota vila wabonda. Mchoganza ino kusoka.
Omchara, Madam Sheha Nasel, Omwami Majid Ibrahim Muhammad, Edichka Sirimani. I know you don't understand Luganda, you don't understand my language, English, shoy, but I thank you so much, Shukran Mala, thank you so much, my family. Guli or Shukran Mala, my family very happy more for everything. This is my mom. They wanted to see on my family. Say, Justin, go Uganda or no go. You understand? Justin, go Uganda. The reason why she no call is go Uganda. Thank you for everything. My boy come, heaven come. They want to see my boy. They made a shopping, new shopping, Leo shopping for my baby. So I wanted to show them my baby. Jangu zakuita. Yeah, bangu le de shopping ya mwana. This is my boy. Turu aliri mkamera wakulabe. Thank you for the shopping for my baby. Shukran, this is boy. Dada have Justin. Shukran, thank you so much. Balakulau fikum. Fikum balakulau. Yeah, masalama. Masalama ngambia bye. Hey, zimbadwe manyoga katisawa ya masala. Nenga checho. Okay, banange nobuba kubo, omchalo nondoza sibude. Mwebali nyo mwebali didara, amanya nisi gamulishidi.